Obudde Bugayegaye mu ggwanga nate ebibiina by'abasawo byonna mu ggwanga byegasse n'ebirangirira akeediimu ofulula biswaka akagwamu akataliimu yadde okusosola nga tewali yadde kujjanjaba ku bantu ku balwadde bonna abali ku bwerende mu malwaliro okutuusa nga gavumenti yakoze ku byetaago byabwe. Gavumenti sabiti yewedde yasuubiza basawo nti olw'olukiiko lw'abaminisita olwatudde olunaku lw'eggulo lwe lwabadde lugenda okusalawo ekyenkomerero ku nsonga z'abasawo bano wabula akyabaweddeko olukiiko luno okuggwa ne batamanya byavuddeyo. Abasawo mu kibiina ekya Uganda Medical Association, Basenior House Officers, Pre-Medical Interns, ne Basenior House Officer Special Grade, bonna balangiridde nti okutandika n'essaawa 5 ez'ekiro kya leero. Tebagenda kuddayo kukwata ku mulwadde yenna, obuvunaanyizibwa bonna bwa kusigala mu mikono gy'aba medical consultants n'abakulira amalwaliro abafuna ku ssente ezitegeerekeka. Dr. Herbert Ruswata saba wandisi w'ekibiina ekitaba basawo ekya Uganda Medical Association ne Dr. Joel Kimera omu ku basawo b'abaana abakugu mu ddwaliro emityana bagambye nti gavumenti eremereddwa okukola ku kwemulugunya kwabwe era nabo tebasobola kukolera ku mbuto nkalu. Wabula olunaku bwe bwazibidde eggulo saawa nga 5 ez'ekiro twakizudde nti teri kiriyo era tebalina information yonna gye batuwadde era kwe kukeera olwaleero nga ba medical officer special grade bwe baalaaliko omulundi guli ne tusalawo tujje wano balangirire era bakunge bannaabwe nti bagenda kuteeka wansi ebikolo okutandika olunaku olwaleero ku saawa 5 ez'ekiro era nga bakunga bannaabwe kubanga babeegattako ffe ng'aba Uganda Medical Association balengeji bali nti bammemba baffe ne buba nti buvunaanyizibwa bwaffe kubanga tubawagira. Ate obulamu bw'abantu gwe musingi ogw'ebyenfuna n'ebyenkulaakulana kw'ebyetoolerera. Tusazeewo tutandise akeediimo k'abasawo mu butongole nga tuggyawo emirimu gyonna n'egyo gye bayita emergency egi gye tubadde tulina okukola nga tugikwasa abo abasawo abatukulira. Dr. Muyanga Maka ne Dr. Rubega Robert abakulira abasawo abakyakuguka aba senior house officer nga bano be basooka okulangirira akeediimu akamaze kati ssabbiiti bbiri nabo beeweze nti n'obujjanjabi babadde bakyakola ku kaakano tebagenda kuddamu kubuwa. Gavumenti etusuubira akasente okukajja tutandike kubba bannayuganda. Abaana batutuuliridde waka holidays zidduka tetulina ssuubi. Baland road batuli bubi abamu ku bannaffe baabagoba mayumba basula mu classrooms. Tetukyasobola tambulira mu mbeera eyo. Tusazeewo nti naffe ng'abasawo abali okukuguka mu malwaliro gonna ag'eggwanga bwe banaatambula okuva ku woodi ku saawa 5 ez'ekiro lwaleero naffe tujja kutambula mu kusaawa ezo zennyini tuveewo. Abavuzi ba booda mbalaalika bukyali timuvuge bulungi bannaffe. Abavuzi ba Subaru mwonna gye muli tubaagala nnyo muvuge bulungi kubanga saawa 5 tugenda kuvaawo tewajja kubaawo emergency cover. Ensonga eziruma abasawo okuliko okuwandiika abayitaani mu malwaliro, okwongezebwa emisaala, okuteeka ebikozesebwa mu malwaliro, Basenior House Officer Special Grade okubakyusa erinnya bayitibwe Assistant Consultants n'ebirala. Wabula bano omuteesiteesi omukulu Ministry y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine yabalabudde nti baddembe okweka okwediima kyokka nti teka batanda ne bamenya amateeka g'ekisawo n'ebirayiro bye baakuba nga baakafuluma. Abataliyo baabakola balina ebbeetu omanye eggwanga lino liwa buli omu yenna eddembe okukola ky'ayagala naye kasita bakikola nga tebamenyezza amateeka kyekikulu ennyo. Tuzuka ku makya no-declaring gavumenti tekola bw'etyo ekyo kiteeso kireeta n'okiwa ba public service ne bakyogerako bwe kikola amakulu ne bakyadapting naye tuzuka ku makya nti kati tu-declaring nze kubanga oyogedde nti yekyekyo ku makya tu-declaring nze nedda bambi si bwe tukola bw'etyo. Internship bajja gikola ekyo kyokyo for sure bajja kola internship naye tetusobola kuba deployinga nga tetunaba kufuna sente. Esente Minister of Finance yezituwa bwegamba nti tetulina sente tetulina kyakkola. Gavumenti etaddewo kavuwa nsimbi obukadde 5 okudduukirira buli maka agaafiiriddwako abantu munna mutikwa w'enkuba abadde afuddembe obutasalako. Omusasi wa Fejoni Musisika atuwa ebisingawo. Ku ntandikwa y'omwezi ogwokusatu ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntebereza y'Obudde mu ggwanga kyalabula bannayuganda nti okutandika mu mwezi ogwokusatu masekkati gaagwo mpaka mwezi ogw'omukaaga Uganda egenda kubeera n'ennamutikwa w'enkuba okusingira ddala mu bitundu ebibeeramu nnyo okubumbulukako ettaka ensozi okwabya kw'emyala n'okusingira
okusana okw'ebintu ebitali bimu okubyabulira mu bunnambiro banoonyeeko ebitundu ebiri yadde yaddeko wabula bangi tebakiwuliriza. Ttiimu nkuba eno efudde embi obuteesalako bannayuganda bawerako baluguzeemu obulamu era abateeberezebwa okusukka 23 n'okusingira ddala mu kitundu ekyakigezi bo bamaze okulugulamu obulamu era nga wano gavumenti ng'eyita mu minisita ebyamuliire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baliomunsi etegeeza nti ewulidde okunyolwa n'ennaku bannayuganda gye bayitamu olw'abo abafiiriddwako abantu baabwe okugattako n'ebintu ebyonoonesa omuli ensuku ebirime amayumba ssaako n'enguudo nti bano famire zaabwe n'abooluganda egenda baddukira n'obukadde bwa ssente za Uganda 5 ng'okubakubagiza. Twagala kwongera okubatuusako okusaasira kwaffe ekitalo eky'okufiibwa abantu w'enkuba ebaddeko. Naye tusaba abannayuganda nti abali mu bitundu ery'ensozi ng'eyo Kigezi, ng'egwe Enzooli, ng'eyo Obugisu, oluusi osanga abantu kati amayumba gaabwe gali ku lusozi nti enkuba ng'etoonya mu bungi abo bali ku high risk ey'okufa. Ate tubadde tufiizwa abantu ebududa n'embale. Twagala kusaba abantu baffe nti musenguke. Mu mbeera y'emu gavumenti ewanjagidde abasawo abali mu kwongerayo okusoma diguli y'okubiri ba senior house officers wamu ne ba medical intern abaagala okugezesebwa abali mu keediimo kaabwe okukayimirizaamu nga bateesa ku ky'okukola ku bisuubizo byabwe omuli emisaala gy'aba senior house officers egibadde giruddeyo nti kino kigenda kukolebwako mu kaseera mpawukaaga era olukiiko lwa baminisita olugenda okutuula ssabbiiti ejja kyekimu ku birowoozo bagenda okusooka okukubaganyaako. Ku Lwakinana 8:28 CBS FM Radio Lwasa Mayinja, Munanda gwe Musisi John ku Media Center mu Kampala. Ekibiina ky'ebyofuzi ekya Democratic Party kiwanjagidde omukulembeze w'eggwanga situkiremu ku nkozesa senkyamu ey'emmundu ezongedde okusaanyaawo obulamu bw'abantu. DP okwogera bino kijjidde mu kiseera ng'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni Tibuhaburwa kyagyakikaatirize nti abate mu abasse bannaabwe n'emmundu mbizi zennyini era nti gavumenti yeesobola okuzikwata. Mu lukungaana lw'abannamawulire olutudde ku kitebe kya DP mu Kampala olukubiriziddwa omukulembeze w'abakyala mu DP Aisha Waligo, DP etegeezezza nti kikikwasa ennaku okubanga emmundu ziwandiisibwa mu ggwanga lino naye ate bwe zitukokozesebwa mu bukyamu ate tezimanyibwa. Wano wasinzidde okuwanjagira omukulembeze w'eggwanga akwata abantu abasse pulezidenti w'abawandiika amawulire w'abantu abateeka obutambi ku mitimbagano Isma Olexas Tusuubira Lubega abangi gwadde bamanyi nga jajja ichuli. Kino kyavangayo buli kiseera bwe wabanga waliwo ettemu lyonna eryeyolese mu Uganda n'abeeranga abatemu abayite embizzi. So tulowooza ekigambo ekyo kyandiba nga kigambo kya kutuwuddisa kubanga kono ebabiriga bwe yafa ekigambo ekyo yakyogera. Afande Kaweesa bwe baamutemula ekigambo ekyo yakyogera. Mukyala Kirinji bwe yafa era yakyogera era n'abalala zaakyogera era ne kuluno bwe yabadde awo obubaka obw'okusaasira eri famire ya Ibrahim Tusuubira bwe bayita Olaxes oba jjajja w'ekyuli era kyekigambo kyekimu kye yayogedde. Mu njogera ye akyogera ng'alina obusungu bungi nnyo naye ate bwe kiggwa tetulabaawo kikolebwa. Ono era ajjukizza ebitongole by'ebyokwerinda nti ku mulundi guno bive mu byatunoonyereza bikole ekibisuubirwamu. Emmundu bw'eyingira bagye ripoodinga esasa erigigendamu ne barikoodinga era ne bamanya n'anu bwe bagiwadde. Lwaki awo siwe tubatutandika ne batugamba nti aa emmundu eno bagiwa musirikale bw'ati n'emubaako n'egenda wano kubanga eryo kkuba erisookerwako ne bwe baba tebakikoze. Ekyokubiri ekyo tebagamba nti aripoot bakikola bugenderere obutakuwa ripooti so wano bipi twafiirwa kayiira n'olwaleero tukyabanja ripooti ya kayiira emyaka emeka egyo bannange tukkirize waliwo kyetuyita okwekangabiriza mu bukulembeze. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Musango okuggyamu olubuto nga munnamateeka Matovu Musa Kimirante bw'annyonnyola. Singa agenda mu maaso n'akikola n'ajjamu omwana oyo nga tamaze funa lukusa, etteeka mu kawaayiro namba 142 akettekera Penal Code Act limukugira era singa agenda mu maaso n'akola ekikolwa ekyo n'atwala omumbuga z'amateeka omusango ne gumukka mu V omulamuzi wa ddembe okumusiba emyaka wagyendaba musanvu.
Akasatiro kenyongedde mu bendo lye Masaka ng'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo baagala omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni asuubirwa okugenyuwalako mu kitundu eky'okumala ennaku bbiri ayambe abantu abawambirwa ebyabwe bibaddizibwe. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja ali Masaka. Olunaku lw'eggulo eggye lya UPDF mu nkambi ekasijjagirwa Masaka lyaddiza abamu ku bannamasaka ebidduka okusingira ddala pikipiki eza bodaboda nga zino zaakwatibwa mu bikwekweto by'amagye ku nyanja nga piki zino ezimu kigambibwa nti zasangibwanga nga zitwala obwennyanja obuto endanyini zoola okutya okukwatibwa wadde tebaabanga na kintu kyonna baazisuulangawo ne badduka wadde nga pikipiki 21 abajaasi ze bajjeeyo kwezo enyingi enye ziri mu nkambi eno baziddize bannyinizo pikipiki 9 zokka ze zaatwaliddwa olw'obukwakkulizo obungi obwaziteekeddwako omuli okulagayo ebizikwatako wabula ng'abalala engeri omukolo ogw'okuwaayo piki zino bagambye nti engeri gye kwabadde mu nkambi y'amagye baatidde okugendayo nti bayinza obbakwata bwe yabadde awaayo piki zino akulira ekibinja ekirwanyisa envuba embi ku nnyanja Fisheries Protection Marine Unity Base ekasijjagirwa Captain Andrew Okosa Enyibu agambye nti pikipiki ezibadiziddwa zeezo ezaakwatibwa okuva mu January w'omwaka guno. Ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Andrew Batemyeta agambye nti bannyini piki zino obukyanga zikwatibwa babadde basiiba ku ofiisi ye ng'abaana baabwe babadde tebakyasoma kuba zezaali zibayimirizaawo ng'ate ye Brigade Commander wa Kasijjagirwa Barracks Brigade ya General Deus Sande akubiriza abaweereddwa piki zino okukomya okutambuza obwennyanja obuto. Fisheries Officer wa Masaka District Mujuzi Godfrey yalabudde abavubi nti banywezezza nnyo ebikwekweto ku nnyanja okusobola okugikuuma nti era singa banaddamu okukwatibwa bagenda kutwalibwa mu kkooti. Omubaka wa Pulezidenti e Masaka atwala divisioni ya Kibanya Kabonera Katerega Ahmad Musazi asabye abavubi nti singa banaakomya envubu okuvuba obwennyanja obuto amagye gajja kuba tegakyayina nsonga lwaki gabeera ku nnyanja. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Okunoonyereza kulaze nti obwavu okufumbiza abaana n'abaami okusajjalaata ekisusse ebbula ly'emirimu n'ebirala birimu ku bisinza okwongera ekizibu eky'endwadde ez'emitwe mu bantu okwekyawa n'okwennyamira mu bannansi. Ensangi zino ebikola ebyobulabe omuli ekyokyamasomero enkozesa ebiragalalagala n'abaana wamu n'abantu abakulu okwetta ettamiro n'enkozesa embi ey'omwenge byeyongedde nnyo nga kigambibwa nti bivudde ku bantu okwennyamira n'okwekyawa ate bwe gutuuse ku bantu abatanguwa kufuna bajjanjabi olw'embeera n'egyabagira. Sharuwa Namalefe Mulawa ono mwana mwala wa miaka 15 mu kibiina eky'omusanvu ku ssomero lya Makandwa Primary School ku kyalo Makandwa mu ggombolola y'e Makuutu mu disitulikiti y'e Bugweri y'omu ku bazze basoomoozebwa ekizibu eky'okwennyamira olw'okufunyisibwa olubuto Sedduvuto yamusanga ng'agenda emugga okukima amazzi. Namalefe kaakano ekitongole ekibudaabuda abantu ekya Strong Minds in Uganda kye kyamuyamba okudda engulu era ono agamba nti abazadde bamusuulawo n'addukira ewa ssengaawe kyokka nti ne ku ssomero bayizi banne bamukuba nnyo olwogoolo. Navaayo amazzi n'addemu okubera ssenga nti yakoze ekiyagenda okusoma tukize ekisomeri kandi zange ku ssomero nagalisiyula aye nga nswala okujja ekyotukamalaye imusibiina nga nswala okuwaayo baali bandeega nga mpulira okutwala nayagala kukola. Ati ya Maganda n'abiryenga naye yafuna embeera ey'okwennyika mu birowoozo oluvannyuma lw'okufiirwa bba n'amulekera abaana 11 agambye nti embeera yamukaluubirira nnyo olw'okuba omwami yali tamukkiriza kukola era bwe yafa tiyalina waakutandikira. Abasajja n'abasinga atuleetera bizibu emulimu bano akwagaana ng'oliikola yasambasamba ebintu byo muva mumaka gange otunda ffene bisi kakati aleka ntunde ffene wange nsobola okufunira omwana akaana ke kaali kalwaire ka musuuda tinsobola okafunira ku makerema yatoola ffene oyo yamusuula ssuula ere n'abavubuka yagema jambi ye yali essala ffene yayendako batema. CBS mu kwogerako ne Kaluleza Ituni ne Shamimu na Kenya abakola ogw'okubudaabuda abantu abalina okusomozebwa mu bwongo mu bidisitulikiti eno bategeeza nti embeera eno esinze nnyo kukosa bakyala n'abawala. Bakola ebintu bingi omwami bw'agenda okukola
mchalo na sigara na abana. Ate mchalo chinoba mu district eno jetulimu. Abachala balikanyi wakati batiba kula, tuwa wakiliza kula. Katuwe sanganga mchalo na asabe chokufumbe, chokuli anga tachila babana utiba genda kusomero. We sanganga wako sewe chua deche vilo ozo. Atene we sanganga teba ina mtu kwe kuchalo wakube sigenyo kwe langa bayo gira kona ye. Mchala banga basinga kali. Bali na amandu so ya chuka chuka. Embelo jibali mumbi asaba magazi. Obulamu bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Dewo Kizito Lukyamuzi annyonnyola ebiviirako omuntu okukwatibwa obulwadde bwa pressure. Ebintu ebisinga okuleeta pressure okwonooneka ng'oggyeeko ekyemisuwa n'omutima kyeki y'ensigo. Ensigo ezo bwe ziba nga ziwadde ziyinza okuleeta ddala ekizibu eky'okufuna obulwadde obwa pressure. Pressure ejjanjabika naye ng'ekikulu nti ogijjanjaba okumala ebbanga ddene nnyo mu bulamu bwo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agajjudde obuwoomi n'eddekende nga buli anywedde ku kyayi waago asigala agatendereza. Modernity gali mu bika omuli aga vanilla, ntangawizi n'ekisubi era gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pichipichi, TVS, HLX, CC, 125, epakasa, eraje yune, okuva mu Yuvraj, ebanda. Omuzanyi wa timu y'eggwanga ya Uganda Cranes Steven Serwadda kikakasiddwa nti siwa kuddamu kukoona kundiba okumala ebbanga lya myezi etaano olw'obufune bwe yafunanga azanyira Uganda Cranes. Klabu ye ya New York Red Bulls yakakasizza amawulire gano n'ekakasa nti oluvannyuma lwa Steven Serwadda okumulongoosa obuvune mu VV kaakano agenda kumala ebbanga lya myezi etaano nga ajjanjabwa. Serwadda obuvune buno yabufuna ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokusatu omwaka guno Uganda Cranes bwali ezanya ne Tanzania mu kibuga Kaire ekya Misiri mu mpaka za Africa Cup of Nations Qualifiers era Tanzania omupiira ogwo yagwangula goole mu kubwerere. Kino kitegeeza nti Steven Serwadda atagenda kuzannya mpiira ya Uganda Cranes ebiri nga etunka ne Algeria wamu n'omupiira ng'etunka ne Niger mu mpaka z'ezimu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-01 ng'era bali wamu n'ekiko omukyuzi mixi tukwaniriza mu nfumba empya nga gw'okozesa olwaka w'owaka alagirwa n'eddekende ate eno nga bw'ozitoya ne subuwo naawe afumba akatogo. Kiko omukyuzi mixi mufuule etteeka. Omukulembeze wa Buturuki President Recep Tayyip Erdogan embeera ya kalulu w'etuuse etandise okumwogeza ebikambwe atuuse n'okwongeza omusaala gw'abakozi ba gavumenti mu ggwanga eryo n'ebitundu 45 ku buli 10. Buturuki egenda kulonda pulezidenti ku Sande eno wabula ensonda zonna eziva mu kulonda kuno ne mu nkambi ez'okunoonya akalulu ziraga nti oludda oluvuganya gavumenti lwolekedde obutamula bya ku njuba. President Recep Tayyip Erdogan watuukidde wano ng'alaba atakya ayolekedde okukwata muli empiki n'asalawo nti abakozi ba gavumenti agenda kubongeza emisaala n'ebitundu 45 ku buli 10 nga kinaagenda kukikolera ebbanga lya myezi 6 ng'atandise n'abakozi ba gavumenti 7. Atandise n'abakozi ba gavumenti 7,000. Okutwalira wamu Buturuki eina abakozi ba gavumenti abawera obukadde 5 era nga kino pulezidenti yabaliridde nti mu bbanga lya myezi 6 bonna bajja kuba bongezeddwa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Kamalabyonna Buganda kyawuzi Peter Mayiga asabye bazzukulu ba Buganda.